N'abalala bangi bagenda kuba nalabyeko mu abasajja abagezi abali ku mutindo gw'ensi yonna mu magezi tasalawo mu busungu. Tasalawo ng'asanyuse. Tasalirawo mu busungu, ne waba musanyu ennyo tasalawo. Kubanga wano ajja kuba ne excitement decision. Wali aba ne decision ey'obusungu. Era agamba nti mumpeemu wiiki nkirowoozeeko. Kati bannabyabufuzi abasinga obungi tebakimanya ddala bannakyemalira. Okwata omwana n'omusiba nga yakulira mu ghetto, n'omusiba wiiki mmeka? Bbiri ng'abadde MP. Ate ekirowoozo kyabadde ayagala bwa mmeeya bwa kibuga kikulu. Bwaviira mukomera mu wiiki mmeka? 2 ng'ate asonga ku ntebe yo. Bwangi? Ye aba teyeetumiikiriza. Anti gwe okumusiba oba oggyewo ekizibu. Kubanga abadde tajja kubalaale. Abadde akunga abantu ekalakaasi. Kitegeeza ekizibu okiggyewo. Yes. Naye ate otaddewo ekizibu. Ekiriwa? Nti agenda kuvuganya. Abalasi abakiyita kuzoganya. Agenda kukola ki? Kuzoganya. Kuzoganya. Abantu abasinga obungi tebakirina. Abasajja abagezi balaba omuntu ne bamwiginowalinga. Namufuula missed call. Ng'amulabye ayinza okubaamu ekigazi ennyo. Missed call. Poa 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 poa. Buli w'oyigganye ennyo omuntu munnabyabufuzi n'omutta, abantu abasinga obungi amaaso gabagambaza galubindi. Lwaki amuyigganya? Lwaki amusiba? Amwekengerako ki? Azitowa ki? Kati abantu ne bannamawulire bamuteekako kamera ne record empitirivu. Bagala bamanyi yaani pulezidenti ono gwayigganya, lwaki gwe yasiba ono yaani, yaani ye lwaki amusiba? Mu bantu bonna akawumbi kalina ak'abantu, lwaki asiba bano abasatu? Akati olwo omuwa magezi ki? Putin olusozi aluyina gambalagala gambalagala, naye nga bannakyemalire batera okukola ebintu byabwe, asobola okukayitamu akalulu atya? No, mu Asia abakulembeze tebawummula. Tebaanula. Aba Asia, China, India, Japan, Malaysia, North Korea, Russia, South Korea, kugamba Asia as a continent ng'olukalu. Russia okiraba, North Korea okiraba, China, Japan, Thailand, India, Malaysia. Tebaanula. Ekyokwanula okuva mu bukulembeze tebakirowoozangako. Kati nga mukwano gwo kiri ekisajja ekyambala empale ennene, kiyinza okwanula ekyo? No, genda onoonyereze omukulembeze wa North Korea. Ono muzzukulu yaliko. Muzzukulu tegeeza nekyo bwe kizaala ng'era ajja. Muzzukulu yakola ki? Yaliko. Kyali kyagala okuwummula ate kirekere muganda wakyo omuwala. Wano wekyekwekera bannakyemalira abasinga obungi enkola yaabwe yeyo ey'emirimu. Okay. Awo Profesa wetuli twagala okubebaza mwenna mwenna abatuliza dakiika ebula nnya zokka, ebula 6 okuwera essaawa 12. W'osinza okuba nga otuwuliriza weebale nnyo bali ddala. Profesa mukwano gwaffe, mukozi munnaffe wano ku 93 Kingdom FM, Kiweesi Ronald afiiriddwa bambi, afiiriddwa jjajjaawe mu bitundu biri ebyekalungu, era kakati musajja wattu ali mu kutinatina agenda alaba ogubadde. Era tukusabira Mukama waffe otambule bulungi, muganda waffe tambula bulungi, kubanga embeera munnange bwetyo bweri. Jjajjaawo akuleseewo, akulekedde omukyala, naye twebaza Katonda byamusobodde okuba nga amukozesa. Aye ne muganda waffe era we tukola ogumu, mukulu Mubiru akola naye munnamawulire Akimu, naye afiiriddwa bambi muwala, omwana we muto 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 afiiriddwa. Era tukusaasira muganda waffe, Mukama akugumye. Era mwenna mwenna abagiseewo mukowe bwe dityo bambi nga munyigiriziddwa mu mbeera emu oba endala, ababeerera ekikubagizo ffenna ly'ekkubo, just tusukkako bususi ssaawa. Njagala tukkiriziganye oba tugaane, Katonda tegera. Tagera. Abagamba nti bwatyo bwageze amalawo obulamu bw'omuntu aba sitaani yatwala abantu sitaani. Katonda atonda. Katonda atonda. Sitaani nabba. Omulimu gwe okukola ki? Kumalawo obulamu bw'abantu. Kubba, kutta na kuzikiriza. Abantu abasinga obungi tebasoma Bayibuli. Kale. Ti Katonda bw'ageze ate atonda. Kale bw'ate bw'ageze. Tetuli babuulizi ba njiri. Bw'ate bw'ageze. Omukama amuwummuze mirembe. Kale tukwebaza gwe wonna w'osinze okuba nga otuwuliriza kandaba ono wangi. Alo. Wangi ssebo. Omulangira. Wangi taata. Olwo Nsubuga Yasini. Yasini ogamba otya kiganda kye? Gyetuli. Webale emirimu ssebo. Mirimu tukola. Tujja walibeerako nnyo. Mwebale kutuweereza. Kale ssebo Yasini ali Nateete. Wangi? Alo. Wangi ssebo. Omulangira ne professor. Ssebo tukuwulira. Nze Munnabutambala Ndawula. Ndawula. Kaakati kyensooka okugamba kino si kibuuzo nekiŋŋamba. Nti nze agamu ku magezi gempanga munnabyabufuzi kati nakyemalira. Yandibadde kwegamba gwe totawaana byakutta bano bakutadde ku bunkenke wabula gula buganzi siga nsiga olaba sere nga bw'omuyiwa mu bungi. Gula buganzi mu bantu teekateekawo bino abantu tobavuwaza nnyo tobatta biki biki gwe bw'okola ojja osobola okuwangula n'otuuka n'emyaka 40 ndabaawo eggezaawo. Kale oyo Ndawula bw'agambye. Wangi? Mulangira gyebaza. Kale taata. Ogamba otya? Ndi mulangira naye ndi mulangira. Nsanyuse okuwulira ssebo, nsanyuse okuwuliza mukama wange. Oli otya osinziira ku mutala ki? Nsinziira ku mutala wano gw'Ekireka. Kirekaawo. Yagambye Katonda tagera. Katonda ne Sitaani ani asinga amaanyi? Katonda y'asinga. Kitegeeza Sitaani ne bw'abeera nga ajjawo. Katonda nga yayagadde nti tojja kuvaawo tovaawo. Nga Yobu. Ku Yobu. Kaakati njagala ayogere ku nsonga eyo kuba akireese awo. Simutegedde bulungi. Kale mulangira. Mulangira ani ono? Katonda mutonzi. Mutonzi. Yobu yamuga kale mugezese. Omujjako ebintu ebyo byonna. Obitwale. No. Kale kwata ku baana be. Katonda mutonzi. Yobu n'aguma. Naganze bwendi. Ngumidde. No. Agenda abuuze Daniel. Kale yamusamba bunnya bw'empologoma. Yavaamu nga mulamu. Kale katujje mulangira n'abatuwulira abalala n'abatuwuliriza abalala katujje tuve wakitunze eggomano. Bwe tudda bwe tuti tutandikira awo. Tugendagendako wali mu ggwanga ya Senegal ate tugendeko ne mu kanyomero kaffe kali oluwombo lw'abagagga. Kingdom kunoonyereza wano ku 93 Kingdom FM. Radio y'Abakristaayo esinga otuuka ewala okubakiriya n'okuwulirizibwa. 93 kyekyo dakiika ziri 5 zokka enseku 12 ez'akawungeezi ku lunaku lwaleero. W'osinziira okuba nga otuwuliriza tugamba bugambi nti tokwata ku nobu ye tukyaliwo nnyo nnyini ddala. Profesa tetugenda kulonzalonza eri tuvuddeyo. Tusaze eddiiro tugenze mu ggwanga erya Senegal. Senegal eri wakati wa Mali, Mozambique, awo eri mu West Africa. Si ekyo? Kaakati Senegal eno ekiriyo omukulembeze waayo bamuyita Sall. Sall Macky yasazeewo ayongezeeyo okulonda. Ono ng'ayita mu ssemateeka w'eggwanga eryo akawaayiro namba 25. Yagambye nti kampa obuyinza ondaba ng'ensi tetebenkedde bulungi mu nsawo n'eddembe ly'obuntu nteekeddwa okwongezaayo okulonda kuno. Okulonda kwabadde kwakubeerawo ddi? Okulonda kubadde kwakubeerawo ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogwokubiri omwaka guno mwe tuli. Okitegedde? Pulezidenti agambye, Macky agambye nti okulonda kuno kuyimirire. Ekisooka waliwo byenkyatunuulira era okulonda nsuubira okunaatuukira mu Desemba ow'omwaka guno bijja kuba biteredde. Agamba tewali ssente ate n'abantu abagenda okwesimbawo abamu si beeteefuteefu. Kati kansooke nteeketeeke eggwanga nditeeketeeke bulungi then tugende mu kalulu nga buli omu ye. Ababyogerera nkubo bagamba nti ensonga lwaki asazeewo okwongezaayo okulonda kuno kwe kuba nti ye nga ye si mweteefuteefu okufiirwa obuyinza. Abali ku ludda oluvuganya gavumenti bawulidde bino ne bagamba ne bazikubamu ne zaaka. Bano kuliko Khalifa Sall, ono former yali meeya w'ekibuga ekikulu Dakar ekyeggwanga erya Senegal. N'omulala amanyikiddwa nga Alisson, oyo naye yaliko omubaka wa paalamenti. Akati bagamba nti omukulembeze ono alimba, era Alisson agambye nti kino kye yakoze omukulu okwongezaayo akalulu bakiyita high treason, nti ekyo kulya mu nsi lukwe, okwonoona ssemateeka. Bagamba nti eggwanga lino baagala balifuule nga bwe twakola eggwanga lya Mali, abantu gye bawamba obuyinza bagende badde mawanga amalala agafugibwa abali wansi w'amatwale ga France, nti gonna gonna Russia eyagala geddiza nga beddiza mu kali akabinja ke twagamba aka Brexit, nti Russia yali emabega w'omukulembeze ono nga n'abalala we bazze babeera. Bino ebyagudde mu matu g'abannansi ne bagamba ffe boolaba wano tubale tweteeseteese okulonda, akati mutugamba ki? Ne bakkira oluguudo. Macky Sall bamuga obyowulira Macky Sall tokwata ku ssemateeka waffe, mujjukira bulungi nnyo wano togikwatako. Kati nga bw'olaba atuwuliriza embeera eyali mu Uganda mutogikwatako. Ebitongole by'ebyokwerinda byayiriddwa mu paalamenti nga ababaka ab'oludda oluvuganya gavumenti balinnye mu kyoto, bagamba ssemateeka w'eggwanga talina kukwatwako. Wabula paalamenti wakati awo neeyisa nega nti akalulu kayimirire. Abakyala abagezigezi n'abaami abagezigezi ne bakwata empapula ne bagamba tugenze mu kkooti. Kkooti etaputa ssemateeka, etapute ennyonnyole kituufu nnyo pulezidenti okuyimiriza akalulu nga tubale tuketeeketeekedde. Kkooti esazeewo bw'eti. Nega pulezidenti kye yakoze kimenya ssemateeka w'eggwanga erya Senegal akawaayiro namba 5 akawa obuvunaanyizibwa bannansi okulonda mu kiseera kino kyennyini, era ne bavuga ennaku z'omwezi nga 25 eggwanga liteeketeekebwe ligende mu kulonda. Akati biri awo abantu abasoba mu 2 bakafa, abali ku ludda oluvuganya gavumenti mu ggwanga erya Senegal abasoba mu 2 bali mu buduukulu bw'amapoliisi ag'enjawulo bakwatiddwa dda. Omu ali ku ludda oluvuganya gavumenti aw'amaanyi ennyo Sonko ali mu mikono yakwatibwa nga bw'oyogedde wali ali mu kaduukulu ali mu kkomera bamugulako emisango gy'oyogeddeko giri. Era ate nga bannansi kwe basibidde omuki omuguwa baga oyo kwe tufiira ye bwaffe. Kigambibwa nga bwekuwulidde ensowera z'okumbalaza ziŋŋambye nti ensonga lwaki Murchison akyagaanye okuwaayo obuyinza era agaanye okuteekateeka okulonda ekisanja kye kiggwako Desemba, nti amumyuka oba prime minister we amanyikiddwa nga Amando Ba amulaba nga taliimu kaniguusa katwala mu maaso buyinza bwa ggwanga eryo, era nti ne bwe yeesimbawo bannansi tebamuwulira. Ate ng'alaba bano abavubuka bano benjogeddeko okuli Sonko w'amaanyi nnyo ali ku maanyi g'abantu ega ti katugira tukwatamu. So ebiri ebyo ebiriyo ebyo ebiriyo ebiri e Senegal omukulembeze agamba nti tusibemu, bali bagamba nti tugende mu maaso nga bwe kiri. Mukama wange ensonga eno egenda kukoma wa? Ky'olina okumanya akalulu akalondebwa leero n'enkya bwanjawulo. Wangi? Akalulu akalondebwa leero n'enkya bwanjawulo. Bwegamba bwe kuba kulonda kubeerewo leero si nkya. Opposition buli weefuna omuzinzi etera okumala nagwo omwaka mulamba ng'egulina. Nga amaanyi ye gayina. Kibanga kisolo ekigenze ku musalo. Okuyitako balina linda ate. Otyo. Kati mu Senegal bonna abali ku ludda oluvuganya gavumenti bazito kati wetwogerera. Kati. Gavumenti erina byeyagala okutereeza. Bweneetuukira mu December opposition ejja kuba eginafuyizza ng'ate nabo batandise okulwanagana. Eteeka entalo. Gundi walidde, gundi walagwe. No! Bano abakwatira president briefcase. Batwalira ssente bali abali ku ludda oluvuganya gavumenti. Abayabayaba. Bakwata ensanafu, ekyumba ky'ensanafu ne bakisuulamu. Kati ky'ova olaba abategeera ebyobufuzi bagamba kiggwa leero. Kiggwa leero. Lwaki otutwala eri? Mu nkola y'enkola y'emirimu ey'edda. Omukazi akubbidde emyaka 6. Okiraba bulungi. Kati bw'omufuna ate omukasuka omwaka mu maaso. Okitegedde? Tosobola. Omusajja obadde omubanja ssente ze okumala emyezi 6 nga tazikuwa. Obukadde 6 kati agambye ninako 5. Bumpe. Bwakifulumiza mukama omugamba sooka obunkwase. Papa. Baba. Oba bakabubake bubakire mu bbanga naye bubuggyeko. Bumpe. Kati ebyobufuzi by'okulonda leero nga gwe muvuganya nakyemalira byawukana n'enkya. Munnabyabufuzi afuze emyaka 3 naye ng'akulaga atandika butandisi. Omuntu aliiridde ennyama baawe ono omukyala baawe abadde ne bbuca. Kiba kitegeeza nti buli lunaku abadde amuweereza kiro wakati w'ebbiri n'essatu ez'ennyama. Ate gwe omuwasizza omututte eri mu kyalo. Olaba ng'alwanira ennyama. Ate tomuteresa nkoko nsiike. Kati bannabyabufuzi ono alina ky'ayagala okutereeza. Abali ku ludda oluvuganya gavumenti ekintu balina kikuba kati. Mmwe ababadde wano abalangira n'abambejja moto yammwe ogimanyi. Oli ofumbye ku mmere ewulira muliro gukola ki? Gusooka. Kati olina okukitegeera ekyo. We banaatuukira mu December ebyobufuzi bya Senegal bijja kuba bikonye. Omuliro gujja kuba gufuuse bisiki. Biba bikonye. Bafuuse mawolu. N'enku ziba zifuuse vvu. Kiba kitegeeza munnabi president wa Senegal akyalina emikisa mingi nnyo okukomawo. Balina muteekako pressure kati. Bamufulumye entebe kati. Be balindiriza. President bw'abanga yalya ojjukira we twalina ekirwadde. Bannakyemalira abasinga obungi baategekeramu okulonda. Luli nga tulina COVID. Omanye olw'ensonga lwaki baakola ekyo? Tebaawa budde. Bakandidate baali tebatambula. Okitegeera? Ng'akalulu olina kanoonyeza ku mutimbagano. Okitegeera? Kati kyakola nakyemalira omutimbagano aguggyako. YouTube agijjako, internet n'agijjako, WhatsApp n'agikola ki? N'agijjako. Abalonzi bamanyi ani? Abalonzi ani gwe bamanyi? Bamanyiye incumbent. Kati mu mutimbagano ogwo munnabyabufuzi ali democratic yali agamba nti tulindeko emyaka 2 tegeko okulonda jaluke emiki emipiira. Ate nga ne ssemateeka waliwo. Olaba bannakyemalira bonna abaategeka okulonda mu COVID nze natuuka ewange n'enseka. Namanya bonna bagenda kudda. YouTube yaliko. Wifi yaliko. Hapana. WhatsApp yaliko. Facebook. Facebook. Nekateddangako. Internet yaliko. Professor, asooke nkole bwenti bwe nkomawo atutandikira awo ate. Abatuwuliriza olina obbalaga nti sooka obawe amasimu wetukomawo tuwulire endowooza zaabwe. Katujje bannaaye amasimu nagabawadde naye kanzije nga bongere kubanga ajala ngamba. N'akapapula. Kababeere mu ngalo. Kanzije. Kapeni n'akapapula mukafune. Ne airtime muteekeeko. Ngendo ogibawa nga muyina ka airtime. Kale katujje tovaawo 93 Kingdom FM kooli. Nze omulangira Nyimoze Professor Lwanga wetuli etujja bajuza. Okyawuliriza program Namuziga N'abakugu mu kunoonyereza wano ku 93 Kingdom FM. Radio y'Abakristaayo esinga otuuka ewala, okubakiriya n'okuwulirizibwa. Webale nnyo 93 kwoli kaakano tuli mu kitundu kyaffe ekifundikira ekisembayo mu pulogulaamu yaffe eno, era twagala okutegeeza nti essimu kansooke nzibawe zo nga profesa bwe yasabye. Esooka eri 0776 932 ate endala eri 0758 93 93 ate endala eri 0751 19 5 not m. Ojja kuba oyitaawo tubuulire gwe by'owulidde mu pulogulaamu eno. Profesa, omusajja ono mbadde mukeberako, waliwo okulonda okwa referendum oba okw'ekikungo mwe yayita n'akwata obuyinza bw'eggwanga lino erya Senegal, naye bwe yatuuka wakati awo ate ne yeeyongezaamu emyaka emirala 4. Akati ate ne kakati bagamba Ssekawuka yali alabye omusota, bw'alabe omuguwa akola ki? Abuuka bubuusi n'agwa eri naye. Akati bagamba akati ECOWAS mu bakwano bo tebatudde. Tanubu agamba mukwano gwo we Nigeria agamba so nga twazingidde mudda, aga ekikolwa kikolebwe abantu bakome okwekalakaasa, kooti egobererwe ekyasaze bwe bagamba. Kino njagadde kigamba nti ne bakyalina omugaso abo ebiri ku lukalu lwa Afirika ng'omukulembeze nakyemalira mubaamu ebiro. Kati Senegal ebiro bituuse ebyabaludde oluvuganya gavumenti tebasobola kukkiriza biro. Ebiro biba bya musweto, bw'obikkiriza okuyitawo olinya lusozi, osanga olusozi gambalagala. Omuntu yalimu okukola ssente wakati w'emyaka 2 paka 5, bw'atandika oginoonya nga wa myaka 70 aba alinnya lusozi. Ebiro ebiki buli kimu kiriko ebiro ebiro. Mukwano gwo bwatu bwagambye ECOWAS omanyize ebitongole oba ebibiina ebigatta amawanga gano gonna ag'okulukalu lwa Africa, ng'ovudde African Union, jangu East African Community, kakati ECOWAS. Abantu abo emirimu gyabwe ECOWAS eterezeza West Africa. Naye ng'amawanga agamu mulimu abantu abawambye obuyinza n'emmundu. Mu ECOWAS iyi wano juzi tetubadde wano e Burkina Faso basobola okuwamba nakyemalira eyabba akalulu, ECOWAS n'esirika. Awo esirika. Kati kooti esaze ruling. Kati kayina oyimirira. Kati ECOWAS gye tutunuulidde. Ekisooka President mukyamu okwongezaayo. Kooti emaze okikakasa. Wali bawambye President nakyemalira. Bawambye President nakyemalira. Naye njagala muteeke okulonda balangirire opposition owambe gavumenti. ECOWAS evaayo bubi. Babadde bakyasirise nga balinda ekifa mu kooti. Eri mu Senegal kooti n'eraga nti kino kyekituufu, kino kyekituufu. Kati nabo kibalina osimbako omulaga. Ebiro balina obitegeera, ebiro balina obikola. Kampulire ono wangi sebo, wangi sebo. Balamusiza nnyo bakulu. Kale taata, mwebale kuweereza ggwanga lino. Kale sebo. Mukulu wange mulamusiza nnyo, mukulu wanga Profesa. Akuwulira taata. Muwulire oyo sebo mukenkufu. Omanyi oyo muzzukulu wa Gabunga. Era atuulayo eri mu luggya. Ye akuba takubuuliraga. Abeerayo musajja muvumu nnyo. Esebo. Musajja wa Kabaka Kiberu mbeera kolokolo nga bulijjo. Esebo. Mawokola North eno gye mpangalira mu Mpigi. Wali obuyumba buli. Basimba miti gy'amasannyalaze giringa bimuli. Myaka kati okuva lwe bali mu kampeyini. Bajja kuzzaako waya nga bakomyewo. Tubalaba. Tubalaba kati luli batuwundiisa naye kati tubalaba. Kale Kiberu mukulu wange we mubuuliza. Omukulembeze nakyemalira yalina okulaba oyo gwagenda okukwata obuyinza oba bannansi be basalawo ne bagamba nti mukulu wanga akwatemu. Akwatemu. Naye nawulirako n'omukulembeze omulala mu nsi era yalina kyemalira n'agamba nti nze sinagwe nkwasa buyinza. Nengamba mukulu gwani yabukukwasa. Waliwo omukulembeze yali mu ntebe n'agamba nti mukulu gundi kwata obuyinza. Omukulembeze yalaba gwakwasa oba be basalawo ne bagamba nti gundi gw'olina obusobozi batukwasa obuyinza. Weebale nnyo. Omukama bampeera omukisa nze kiberumbeera kolokolo. Bw'osoma constitution esinga obungi ku lukalu lwa Africa ne outside Africa, article esookera ddala amaanyi gali mu bantu ddala ag'obukulembeze be balina okulonda. Otyo kati yonna constitution esinga obungi kyakubuuzizza agamba nti amukulembeze yalina obuyinza okukwasa omulala oba buli woolwa ku bukulembeze n'osukka emyaka 2 ensobi okola nnyingi oba otyo okuvunaana olw'ensobi ezo z'okoze. 93 avuddeyo oyo. Wangi? Wangi ssebo? Mulangira. Wangi ssebo? Ne professor. Ogamba otya? Otegedde ntambala. Era yiddawo leka naawe. Ndawula. Nina kino kyempakanamu ne professor ekya sitaani nga sinagenda kukibuuza. Ndawula. Ndi bwe kiringa nga bw'onaabeera ne mukazi wo, kale ng'olina abakazi babiri. Bonna balinamu abaana. Ti mukazi wo omu n'aloga abaana ba muggya we. Mbu tebasoma okusinga ababe. Naye abaana abo ne bamala tugeze gwe kitaabwe n'obatereeza n'obibaggyako ebyo by'abaloze. Mukama n'abasaasira. Muka ne bagaggawala ne bakwata ku mukono kwabo. Erinnya ki lyakyusa n'amuyita. Nze kye ŋŋamba kino kye ninga kyemmanyi nga sitaani kyekintu ekibeera ekibi mu budde obwo gy'oli. Kati ngenze ku kibuuzo. Kiva ku ki kati ng'ama amawanga g'abazungu nga nabo balina bannakyemalira byonna byonna bye bakola bifaanagana n'abakuludda lw'omuddugavu Afrika. Kiva ku kibba ate ne beesitula ne bajja bakube nnakyemalira oyo bamuggyeko ng'ate byakola bifaanagana nabo. Kiva ku ki? Kale nsinzidde Bujuuko mu Kyondo eno mu Mawokota North Mpigi District. Bannamuduuma kwe bali bawuliriza. Mbaagala nnyo. Nina ennaku y'amaanyi nnyo. Musajja wange ow'e Russia abadde avuganya Putin Boris olw'okufiira mu kkomera. Ogamba Alexia. Naye omusajja waliwo abasajja abazze basiga ensigo ey'obutemu. Naye omusajja oyo Putin musajja muzibu nnyo era ndowooza Putin ali mu kyakubiri kubanga akulembera ali mu Afrika. Akulembera ali mu Afrika. Putin wakubiri era ono ow'omu Afrika ateeka okuba nga yeyayigiriza oli obutemu. So kyova olaba bannansi ato balwana okulaba ng'ono saabatemu bamumamulako naye katugume Mukama Katonda anaakutukwasizaako naye bannansi gye tulimu si nnungi naddala ffe wano mu Uganda. Nkusibudde taata. Kale ssebo Professor ate awo tunaasukkawo obudde bwo tewali omusumba kituuka wuuna. Ali mu Afrika ndowooza abadde ayogera ku wa Cameroon. Cameroon aluddemu. Aluddemu. Ayinza okuba abadde mu Cameroon. Ate Cameroon eyo ate bannansi bayo tebali nnyo mu byabufuzi. Buli omu ali ku lulwe, bali mu bya mizannyo, bali mu bya mafuta, bali mu bya oyiro, bwe bityo. Wali okwanyeko omukazi okumala omwaka mulamba n'okwata ogwokubiri. Sikisobola. N'okwata ogwokusatu. Sikisobola. Otuuka ekiseera n'ogwamu essuubi. Sikisobola. Otuuka ekiseera n'ogwamu ki? Essuubi. Omukulembeze buli lw'afuga myaka 2, 3, 4 baafuga bagwamu essuubi. Ne basuubira titeri mulala ayinza kutwala nsi eyo mu maaso okuggyako ye. Baafuga bagwamu ki? Essuubi. Essuubi. Kale Ssaabasajja Kabaka awangaale, mweraba.